Weewaawo akati omwana ono mu kifaananyi kino ow'amaaso gano agalinga ag'Abazungu, agalinga aga kkapa, agalinga ag'engo, oba nga bw'onoolaba abayimbi ba leero ba sereebu balina obugiraasi bwe bagula obukyusa emmunye ku maaso, akateekako emmunye n'ejjeekola olwa bbulubbulu oba olwa kiragalalagala. Akati emmunye z'omwana ono bwe ziri, emmunye z'omwana ono zirimu akalangi aka bbulu ate nga zitangalijja nga bw'olaba erangi ey'amaaso aga kkapa oba emmunye ya kkapa oba emmunye y'engo oba emmunye y'Abazungu. Emmunye z'Abazungu mulimu ezikola olwa kitakataka naye nga zitangalijja, mulimu ezikola olulangirangi olwagala okwekuusa mu lwa bbulubbulu oba olumyukirivumyukirivu oba olwa coffee brown. Akati ate emmunye z'Abaddugavu ffe zibeera nzirugavu nga zirimu obutangalijjo obwa kitakataka. Z'emmunye ez'abantu aba bulijjo oba be twandiyise Abafirika zaawukanamuko ku z'Abazungu olw'ensonga nti Abazungu bali ku mwaliriro gw'ennamba emu bali ku mwaliriro ogw'olubereberye. Abaddugavu ne kkala nga bwe zijja zeeyozaamu bajja emyaliro gijja gyetondeka okutuukira ddala ku mwaliriro ogusemberayo ddala ogw'omuntu asinga obuddugavu. Akati n'ekintu kino bwe kiri kati olwaleero olw'obujeemu olw'abantu okusuula obuwangwa n'ennono, abantu olwaleero balina ekintu kye batannaba kumanya. Abaana bwe bati abeewuunyisa bagenda kujja bazaalibwa. Olwaleero abantu basaanyizzaawo ensozi, basaanyizzaawo ettale ery'enjawulo, basaanyizzaawo emigga, basaanyizzaawo enzizi, basaanyizzaawo ensaalu oba entobazi. Emisambwa gyawummuliranga mu ntobazi, gyanaabiranga mu ntobazi, gyazannyiranga mu ntobazi. Emisambwa gyawummuliranga mu miti, gyatuulanga mu miti, gyazannyiranga mu miti. Emisambwa gyazannyiranga mu nsozi ne gyesa emyeso gye zeegazaanyizanga. Olwaleero abantu ebitundu byonna babizimbyemu olw'okubeera abangi n'okumalawo ensi n'okugyegabanya n'okugyeguza. Ensozi omwatuulanga emyoyo, ensaalu omwatuulanga emyoyo oba entobazi byonna bisaanyiziddwawo, n'ebisaka eby'enjawulo bisaanyiziddwawo. Enzizi ez'enkoma emirembe gy'Abazungu gizze, buli ewali oluzzi lw'enkoma eyo mu byalo Abazungu oba ebibiina eby'enjawulo nga bateesanga oluzzi balufuula lwa mudumo, naye nga si be baaluleetawo, si be baaleetawo ensulo, naye enzizi ez'enkoma ezinywebwako ebyalo. Ebibiina eby'enjawulo okuva mu Bazungu bwe bijja nga bigamba tuzimbe oluzzi olwo tuluseeko enkoma, oluzzi olwo nga lusaanawo, oluusi nga bulijjo kuliko omusambwa ogutuddeko. Kati enzizi zisaanyeewo, emisambwa tezikyalina we zinywa mazzi, tegikyalina we gizannyira, we ginaabira. Akati mu mbeera eyo olubereberye lukomyewo oluvannyuma lw'abantu abaliwo ku kyasa kino okwesulika. Abantu beewunzise, abantu tebakyawa nnono kitiibwa eyaliwo. Abantu balowooza nti eddiini gye basoma olwaleero gye baazaalibwamu. So abantu baali balina bye bakkiririzaamu, abantu baali balina obuwangwa bwabwe, abantu bakyaya olulimi lwabwe. Abantu olwaleero bakolagana na lulimi lugwira, olulimi Oluzungu, era lwe baagala okutongoza ng'olulimi lw'eggwanga olukulu. Omuntu akyaya olulimi lwe, omuntu akyaya eggwanga lye. Omuntu olwaleero bw'aba ayogera Oluzungu kizibu okumanya nti Muganda, kizibu okumanya nti Munyarwanda. Enjogera bbiri Luzungu, olulimi lwe takyalukozesa era oli alukyayira ddala. Alikyawa olulimi lwe aliba akyaya ebya bugagga, alikyawa ebyewaabwe aliba akyaya ebya bugagga. Gw'oyinza okugaggawala ku mulembe gwe olw'okuba osomye, naye ogenda okulaba abaana b'ozadde ogenda okufa nga baganya okuvaamu. Tulabye abagagga bangi ba pulofeesa naye ng'abaana be bazaala olwaleero babonaabona, naye nga kitaabwe yali amanyikiddwa n'ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo. Kitaabwe n'afa, abaana ne batandika n'okutunda we baagabana. Abaana ne baddayo mu nnono yaabwe ne babeera baavu nnyo, ne balomba ku kyalo ne bakaaba, obuwangwa ne buddamu ne bubakuba. Ye nnono kitaabwe gye yasuula. Abaana ne bazaalibwa nga baazaalibwa mu ssente, balina ebyejo tebasobola na kukola. Baazaalibwa batambulira mu bidduka, ensi n'eryoka ebakuba nga n'okuweereza ku bizimbe tebasobola, anti nga tebalina maanyi, ng'emikono minafu, mirende bavu, kubanga kitaabwe ne nnyaabwe baabakulizanga mu bisulo, baabakulizanga batudde ku mamotoka nga tebatambuza na bigere era nga tebamanyi mbeera ya kyavu. Pulofeesa n'ajja afa, nnyaabwe n'afa, abaana bano nga tebategeera.
kumbe baliko emyoyo gy'ekika emabega egibabanja. Abaana abamu n'obasanga mu betting, abalala n'obasanga basiba mu firimu, abalala ne basiba mu kibuga omwo nga basiba beti nga basiba balance mu bigo omwo, bakola gwa kukwana bukwanyi, okwetaba mizannyo egy'enjawulo nga ludo, okusiba ensimbi ez'enjawulo mu bibanda eby'enjawulo nga tebalina mirimu gya nkalakkalira nga baagala byamangu. Naye nga bonoonyereza abaana abo baana b'abagagga, bakitabwe nga babaweeredde babalemererwa. Taata olufa abaana ne batandika okuba nti balowooza byamangu, buli omu wagabanya atundawo butunzi. Taata waabwe bw'aleka kampuni oba omulimu abaana baguteeseza, bwe wabeera wagaana ng'ebintu babitwala mu kkooti. Kkooti egenda okukizula nti baana be bakayagana ng'ebasalira amazima ng'ebaga nti mugabana ate oba bya kitammwe. Olugabana bwe bati ne bakabatema nga babitunda ebibanja, amataka. Abagagga bangi nnyo abatundiddwako ebintu byabwe nga ne mu ttaka tebannaba kubulirayo lwa nsonga y'abantu abasomye ne bakyawa ennimi zaabwe, ne bakyawa ennono zaabwe, ne bataddamu kuwa bantu kitiibwa beekuula okuba baavu. Omugagga n'abeera nga ssengaawe eka mu kyalo talina byayinza mwebuuzaako. Omugagga bw'alumbiwa obulwadde obutategeerekeka olw'okuba ssente weeziri, omwana amutwala mu ddwaliro ly'ensamba ery'ebbeeyi, amutwala mu ddwaliro ly'e Kenya nga ye teyeebuuza kuba ssente sobola okukola ekyo weeri, n'emmotoka esobola okutuuka e Kenya weeri. Najja ayisaamu abantu amaaso naddala bajjajjaabe ku kyalo be yaleka eka. Tasobola kujja n'amwebuuzaako olw'okuba jjajjaawe asiiba mu bumwanyi, jjajjaawe abeera mwavu asiiba mu lugabire. Mwana bw'akula najja yeefuula Katonda, najja abeera nga yamanyi nga teyeebuuza. Bano abaava bali mu kyalo abandibadde babako kye bamanya ne kibamuwabula nti waayi tukole kino oba jangu ofukamireko wano, abayisaamu amaaso kubanga alaba baavu so nga balina kye bamanyi. Akati omugagga najja azaala abaana wakati mu ssente, abaana abo ne babundabunda era ebintu byamenyekedde ebbanga eddene. Yagendako ne Bulaaya akoleddeko e Bungereza luddawa, abaana ne babitunda ne bisaanawo ne balekawo maka gokka. Akati mu mbeera eno ey'okuzaala abaana bwe bati kivudde ku bajjajjaffe okusuula ennono n'obuwangwa n'okusaanyaawo obutuulo bw'emisambwa ng'ebibira, ensaalu n'entobazi, enzizi ez'enkoma, abantu bazisaanyizzaawo. Kati omwana ow'amaaso bwe gati emmunye eno ebeera yangu, emmunye eno ebeera ya kkapa, emmunye eno zino emmunye bwe ziti era ojja weegendereza ebisolo ebyo bw'obikubamu ttooki ekiro ogenda okusanga emmunye zaabyo ekiro zifuuka, ne bw'okuba mu mbuzi ettooki ogenda okusanga emmunye yaayo ya bbulu ng'emmunye y'omwana ono. Kati omwana ono aliko omusambwa ogutuula mu nsolo nga si musambwa mulala, omusambwa gwa mayanja. Aliko omusambwa ogutuula mu ngo mu kkapa, era ng'omwana ono azaaliddwa okusibukira ddala ku mannya ag'olubereberye, era ng'omwana ono mwana wa Nnambi, mulongo wa Nnambi, mulongo wa lubereberye. Omusambwa gwezaala mu maama w'omwana ono, era ng'omusambwa ogutudde mu bwamayanja. Omwana ono abadde asaana na kutuuma mayanja erinnya lye kubanga ayambadde obwengo. Omwana ono mulongo ddala, ate omwana ono tali yekka, atambula n'omulongo Magobwe eyeewalula. Kansubire nti mutegedde bulungi, weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.